Amanya nze Pastor Mugisha Joseph nga bulijjo owa Healing and Trust Church esangibwa Embalala ku mailo 2 Masaka Road. Nga mbuuza ku bantu ba Katonda mwenna abali eyo, baganda bange, mikwano gyange, abamanyi, abatamanyi, abasabi bange, abaweereza bange, oba abakozi bange, nti Yesu yeebazibwe nnyo olw'ekisa kye, olw'okwagala kwe, olw'obulungi bwe, oyo atukuumye nga tuli balamu, n'atusobozesa okuyita mu ebyo byonna ebiremerera abalala ebitali byangu mu nsi. N'atusukkulumya mu balala. Tumwebaza olw'ekyo. Oyo atutuusizza mu mwezi guno ogwa December, ennaku z'omwezi zino, oyo gwe tulinamu essuubi ate okututuusa mu mwaka omupya 2022. Nga njagaliza abantu ba Katonda mwenna buli kinnoomu abali eyo, abali mu Uganda, abali ebweru wa Uganda, oba oli Omani, nyinayo abantu bange eyo, Dubai, Abu Dhabi, bangi abali mu nsi ez'enjawulo zesijja kusobola kunnyonnyola oba kumenyaamenya kumalayo. Nga mbaagaliza Christmas ennungi, ey'essanyu, ey'emirembe, era nga mbaagaliza omwaka omujja ogujjudde essanyu, ogujjudde okwagala n'okwagaliza, era ogujjudde okukolera awamu, ogujjudde ebyamagero mu bulamu bwo, muganda wange oba mukulu wange ali eyo, oba muto wange, mu mbeera yonna gy'olimu teweerabira nti gwe osinga okubeera ekyamagero ku nsi. Ebyamagero bikolebwa gwe so si mulala. Katonda gwe tusinza ebyamagero abikola mu ffe nga tuli byamagero mu ye ne mu nsi ye. Bw'otaba mulamu teri ky'okola. Nga nsaba okkirize weekuume mu nnaku zino enkulu, weeyagale, weeyagalize obulamu obupya ng'obulamu bwo obuwa ekitiibwa, nga weekuuma za akisidenti, nga weekuuma amakomera, nga weekuuma okulwanagana mu maka nammwe abanywa ku mwenge mu mabaala eyo, kuba ffenna twetaaga obulamu, twetaaga okubeera ab'ebbeeyi, twetaaga okuyitamu. Olwekyo ninkusaba gwe ali eyandaba ampuliriza amanyi n'atammanyi nti kyenneetaaga naawe okyetaaga, kyenneegomba naawe okyegomba, kyennyina okyegomba, ky'oyina nkyegomba. Yadde Bayibuli ega nti temwegombanga, naye bw'oteegomba tokola. Era ninsaba Katonda atuwe ekisa nga bw'azze atuwe ekisa, atuyingize omwaka omupya, atuwe okwagala, atuwe okwagalana, era atuwe okwagaliza, atuwe amagezi, atuwe okumanya, atuwe okutegeera, twawule ekibi n'ekirungi, twawule ababi n'abalungi, twawule abatwagala n'abatatwagala. Era ne nkusaba nti tobafuula balabe bo, bafuule eddaala lyo oba bafuule basomesa bo, osobole okutuuka gy'olaga olw'ebigambo byabwe ebibi oba ebirungi bikuyambako okuva ku ddaala n'odda ku ddaala eddala. Ooluganda ali eyo njakuga nti omulabe wo si lwe lumbeerwo, omulabe wo wa bujja bwe bumutawaanya, naye si ye ntaanaayo. Bw'aba takwagaliza gwe weeyagalize, bw'aba takufuddeeko gwe weefeeko, bw'aba akusabira bubi gwe weesabire bulungi, bw'aba takwaniriza gwe weeyanirize. Ooluganda ali eyo, yagala famire yo. Kyemmanyi nti mu nsi muno teri atalina famire, yadde toyina mukyala waka,
na yo ina bakuzale yo ina bozali bwana bo oyina abenganda zo bobo ino mchala nacho katonda achikuwero omukisa obuvunanyizibwa bwo tukirizo obuvunanyizibwa bwo yagala mchala wo yagala abana bo yagala kale family yo yagala banayibabu ngabu we yagala nga Bible bwe yogera yagala banayibazi bo yagala abantu bonna bokola nabo yagala abakozi bo era baagalize ebirungi bafune ebirungi babere bulungi bakwenyumirizeemu baba bangafa abaweereza ba Katonda obuweereza fena tuli baweereza joli yonna oli muweereza omuweereza si muzindalo oba obuweereza si kituuti w'oyimiridde wonna kituuti w'oyimiridde wonna kanisa ekkanisa si kizimbe ekkanisa muntu abo nabo oli nabo baweereza banno lekera awo obukyayi baagaliza omwaka omulungi baagaliza amazaalibwa ga Kristo amalungi baagaliza obuwanguzi naawe Katonda asigale nga akukumidde mu buwanguzi nenjagaliza baganda bange oba bakulu bange oba mikwano gyange basumba bannange abaweereza ba Katonda mwenna oba ba Reverandi bafaaza mu biti byammwe byonna baagaliza amazaalibwa ga Kristo Yesu n'omwaka omupya ogw'essanyu bannabyabufuzi bakulu baffe baganda baffe abasirikale baffe abatwala security ez'enjawulo abapoliisi baffe mwenna oba muli mu Uganda wonna we muli we musinziirira okukuuma eddembe nti mugende mu maaso Yesu abawa omukisa n'okukuuma emirembe naye mwesigame ku Katonda nammwe musobole okukuumibwa kuba bw'onkuuma nga gwe tokuumibwa ofiirwa obulamu bwo naawe nga bw'onkuuma oba n'okuuma abantu n'ebintu byabwe naawe eriyo omulabe wo aba akukuumye akuggyewo naawe weesigame ku Katonda osobole okuba obulungi mu mwaka omupya naawe ofune ebipya naawe weere Katonda obujulizi bannabyabufuzi baffe mujjukire abantu bammwe ku byalo mujjukire abantu bammwe be mukulembera mujjukire enganda zammwe mujjukire abantu mu biti ebyenjawulo ekirungi muli mu biseera bya bululu katusube ndi munyatuleetera ku migaati tuliyeko tuwoomingire obululu ng'okwo kwentadde n'omukulembeze waffe ow'eggwanga lyaffe oba ow'ensi yaffe Uganda tukwagaliza amazaalibwa ga Kristo Yesu amalungi n'obukulembeze obulungi n'ebigambo ebirungi okutusomesa okulungi era n'okuyimirirawo ne weewaayo okukulembera bannayuganda n'eggwanga lyabwe oba n'ebintu byabwe ennaku ezo nga gavumenti bwe yavaayo n'etuwa omukulembeze waffe omukyala Nakalema zizemutumulaba ng'agezaako okufulabinga ku nsonga z'abaganda baffe abali mu nsi ez'enjawulo babonyaabonyezebwa Uganda nsuubira erina ambasadazi zaayo mu nsi ezimu abo be musaayo baleme kufuuka kizibu baleme kulyamu bannayuganda lukwe bafeeyo okufollowinga baganda baffe oba bakulu baffe bannayuganda bannaffe mu nsi ze bagendamu babalibwemu amagezi babatwale ng'abantu baleme kubatulugunya kubayisa bubi kuba naffe mu ggwanga lyaffe tulina abatali bannayuganda ate nga ffe tubayisa bulungi nga tubaagalanga bantu bannaffe n'abaffe babaagale nga bwe beeyagala nsigadde ndi Pastor Mugisa Joseph owa Healing and Trust nga nammwe mbaaniriza okutwegattako okuyimirira naffe mu mwaka omupya nga guyingirawo 31 naffe tuyingire mbipya Katonda byatutegekedde Yesu abampeera omukisa abampeera ekisa
abawo okwagala abawe bye mwagala musobole okweyagala mu mwaka omupya. Amina.